kuri kayo mubaka wabaka mafem ajukira ntino chali nange Shaba Northman menyanga chali ne mkadafe Dr. Aliyo Badawi Aliyo Salmani ilanga ajukira ntino omchala wetuogera kwa program ya feno Baswahaba onakuno olwalero ye umwaraka gutunulira era gutuchali naye mu program ya feno bidinillahi azza wa jalla nam Dr. Nwasim كان لأمورقة أولاد وبنات تزوجنا وتزوج أولادها وتزوج بناتها وسكننا بعيدا عنها وكانت تسكن بجوار سيدنا عمر بن الخطاب وكان لها عبد وجارية وقد أعطت لهم الحرية بعد موتها قال نبويتيو أمشارون أمورقة يريالنا أبانا أبو بلينزي نبانا أبو بولا إرمانا واتبنبنا abawala bafumbirwa n'abalenzi nabo ne babeeranga bawasa era omukyalo ono yali awangala kumpi ne sahabu n'amaka ga Umar ibn Khattab bali bamuliraano ne Umar ibn Khattab era yalina abakozi abaddu babiri saako n'abazaana naye n'amala n'abawa eddembe lyabwe n'abata ne babeera baana baboobo era batebwa nga amaze okubeera nti nno ava mulabu n'obwokunsi kana sayidina umar ibn khattab yukassimu leilahu wahu amir almuminina salasata aqsam kale nabwe kityo umar ibn khattab yali omukulembeze w'abakkiriza mwana wattu yagendanga akutulamu ennaku ze nga azikutulamu emirundi esatu salasata ajza juzun yanamu fihi awal alleil era nga ye umaru kyeyakolanga ekitundu ekisooka mweze ennaku yalinga yeebaka wajuzun yabudullaha fihi yatlu qur'ana wayusalli billeili wannasu niyam era ekitundu ekyokubiri nga asomeramu qur'ani ng'abantu beebase wajuzun yataassasu ahwala arra'iyati fi lmadina yamshi fi shawari'iha yakhudhu wahidan min ashabihi wayasiru billeili liya'rifa ahwala almadina liannahu mas'ulun anhum ate kitundu mwana watu mu lunaku lwe oba mu kiro kye kyeyakolanga ekitundu ekimu ekyokusatu yasigalanga atambula mu bantu be yali akulembera kubanga yali mukulembeze asobole okubeera nga ategeera embeera zaabwe ziri zitya kale kyeyakolanga Umar ibn Khattab kwe kubeera nga yakwatanga yafunangayo sahaba omu ne batandika okubeera nga batambula ekiro mu mayumba g'abantu batambula ekiro mu nguudo batambula ekiro mu makubo basobole okutegeera embeera z'abantu bakulembera bali batya kanat umu waraka taskunu bijiwari sayidina umar ibn khattab kanat taumu lmuslimati binnahar wakanat billeili takra'u alquran yasmauha sayidina umar kulla leila era nga omukyalo ono umu waraka yali muliraanwa wa umaru emisana yalinga akulembera abakyala mukubeera nga abasaaza ate ekiro n'abeera nga asoma Qur'ani era Umaru buli kiro yawulirizanga omukyalo ono engeri gye yali asomamu Qur'ani hatta anna wahidan min arrum lamma raa ashaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wahuwa laysa musliman wasafahum bima wasafa ashaaba rasul qala ashaabu rasul ashaabu muhammadin atbaahum firsaanun binnahaar wa ruhbaanun billeil يقضون لياليهم في ذكر الله وفي الصلاة وفي قراءة القرآن وفي التسبيح وفي التحميد وفي التهليل ويقضون نهارهم في العمل وفي الجهاد وفي السعي ليس عندهم وقت فراغ هكذا تقدم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا شئنا أن نتقدم أن نسير على منهاجهم وعلى أخلاقهم وأن نحزو حزوهم أصحابي كالنجوم بأيهم ابتديتم قال نبويتيو وليو مسجع أمو yava e Roma teyali musiramu naye bwe yaddayo n'abeera nga atenda annyonnyola abasiraamu embeera gye baliko yagamba nti abasiraamu emisana baba bakozi abasiraamu emisana babeera mu kulafubana mu kubeera nga bakola mu kubeera nga beewaayo okukola ate bwe kituuka ekiro ne babeera nga badda mu kutendereza Katonda waabwe kale ne babeera nga abasiraamu tebalina nsonga yonna tebalina budde bwonna bwe bamala nga tebalina kye bakola kubanga emisana
babira mukula fubana ate chirono babira mutendereza Allah subhanahu wa taala oyanno omwami bwatyo muyagaza ko kuberanga anyonyola iranga atenda abasiramu ebitendo byabwe nebikola byabwe echeno ne kibanga kiraga ntino bwe tubanga twagala nafe okuberanga tukula akulana tulino okuberanga tugoberera baswahaba abo nafe tuberenga emisana tukola tuwaya amaanyi gaffe nitulafubana mukuberanga tukola buli kintu kyonna kyonna ebyo ebisimisa Allah subhanahu wa ta'ala ate ekiro tuberenga tudda mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala tujja kuberanga tukulakulana oye nainagwe mubanga mugoberedde mu baswahaba bannabi sallallahu alayhi wa sallama mujja kuberanga murungama تقول أم الدرداء لابنها الدرداء يا بني اسمعوا يا بني لا تنم بالليل كثيرا فإن كثرة النوم بالليل تجعل الرجل فقيرا يوم القيامة أم الدرداء يليا غامبا متبني ودرداء نعم غامبا أنت متبني وانج مجاقلو بيرينغا أولي رزا أتيرا أتكي بروزو بيو era oberenga ompuliriza era otegeera namugamba nti owange gwe mutabanyi wange toyitiriza nnyo tule ekiro teweebaka nnyo ekiro olw'ensonga nti omuntu yeebaka ekiro ennyo kimufu kijja mufuula okubeera omwavu lunkupe ku lunaku lw'enkomerero ma umu waraka radiallahu anha kanat nahara ilman وقرآنا وصلاة في جماعة مع أهلها وجيرانها فإذا جن الليل جاء الليل تنام قليلا وتقرأ القرآن يقال لقارئ القرآن يوم القيامة اقرأ ورقة فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها في الدنيا ويقول حبيبنا صلى الله عليه وسلم لأمتي فتحا لباب الخير والثواب والعطاء من الله كل حرف له عشر حسنات لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف ألف لام ميم 30 حسنة من منا لا يحتاج هذه الحسنات يوم القيامة كالي نبويتش تيو ومشالون أم وركة معنا واتو إبسانا يرينغا أمارا إبسيرا بيمكسوما nokubeera nti nasomesa nokubeera nga akulembera abakyala bwe kyatuukanga ekiro nabeera nga yeebakangako katono nasituka nabeera nga asoma Qur'ani ebudde bwe obwali busigaddeyo ekiro kale nabwe kityo Qur'ani eno gy'olaba mwana wattu egenda kubeera nga esitula omuntu amadaala ku lunaku lw'enkomerero omubaka Muhammad okusasa n'emirembe gibeere ku ye yategeeza n'agamba nti omuntu yenna aba asomye ennyukuta mu Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala amwamu empeera 10 kyava agamba nti sigamba nti bw'oba osomye nti alif lam mim nti yebeera nnyukuta emu wabula bw'osoma nti alif eyebeera nnyukuta ng'erina empeera 10 lam nebeera n'ennyukuta 10 ne mimu naye nebeera n'ennyukuta 10 kati buli lw'osoma alif lamim ez'oba ofunye empeera 30 bakadde bange ani atayagala mpeera ezo ku lunaku lw'enkomerero bagenda kugamba omuntu eyasoma Qur'ani nti Qur'ani yo buli lw'owasomanga bw'oti bwonagenda okusoma ng'ekulinyisa amadaala okutuusa gye wakomye okubeera nga osoma aya n'amadaala go gye gagenda okubeera nga gakoma okubeera nga ganinnya okubeera nga geeyongerayo amakulu nti buli gy'okoma okusoma Qur'ani ennyingi n'amadaala go gye gagenda okukoma okubeera nga nago gaba mangi ku lunaku luli olw'enkomerero yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam mualliman ashabahu wa mualliman ummatahu ila yawmi alqiyama yasaluhum كان صلى الله عليه وسلم يسأل ليعرف الإجابة ثم يجيبهم بالوحي أتدرون من المفلس من أمتي قالوا يا رسول الله المفلس منا من لا درهم له ولا متاع هكذا
فقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم مصححا ما عند أصحابه وما عند أمته من العلم، قال: المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة ومعه صلاة وزكاة وصيام وحج أعمال صالحات، ثم يأتي يوم القيامة وقد سب هذا وقذف هذا وسفك دم هذا وسرق مال هذا، فيؤخذ من حسناته يعطى لمن تكلم في حقهم ولمن أساء في حقهم ولمن أزنى في حقهم، فإذا فنيت حسناته أخذت سيئاته وطرحت عليه، ليس معه حسنات، أصبح مفلسا بل وعليه السيئات فطرح في النار. هذا هو المفلس. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لأمته: اتق المحارم تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وأحسن إلى جارك تكون مؤمنة. هكذا لا تأتي بالصالحات والسيئات، لا بد وأن تتجنب السيئات أولا، فإن من تجنب السيئات نجا وفاز. قال نبويك تيو ومبكى محمد أكساساني مدين بجبيركو يه يلينغا أيجريزا بصحابة بي يلينغا أبنيونيورا نبسير بمو أبابوزا إبيبوزو asobola okubeera nga abawa ansa entuufu, asobola okubeera nga abannyonnyola n'obubaka obwo obwo Allah subhanahu wataala bwamusizzaako. Kikyali ng'ekigendererwa kye ng'abuuza abasahaba be ekibuuzo, bamala okubeera nga bakiddamu n'ababbiramu n'obubaka Allah subhanahu wataala bw'aba amusindikidde. Numu Nabi sallallahu alayhi wasallam abuuza abasahaba be n'abagamba: abange, mumanyi omwavulunkupe mu kibiina kyange? Basahaba baayanguwa okuddamu ne bamugamba: ndi tukimanyi omwavulunkupe mu kibiina kyange. Yo ne bagamba nti omwavulunkupe mu kibiina kyo yoyo atalina sente, yoyo atalina feza. Nabi sallallahu alayhi wasallam kyava abaddamu ng'atereeza entegeera yaabwe eri ekigambo omwavulunkupe mu kibiina kye, eri basahaba be ssaako n'abantu bonna abagenda okugoberera obuufu obwo, amakulu abakkiriza ekigambo la ilaha illallah muhammadu rasulullah ne babeera nga basiraamu. Nabbi sallallahu alayhi wasallama kyava abategeeza n'abagamba nti omwavulunkupe atalina kantu konna konna mu kibiina kyange yoyo agenda okujja olunaku lw'enkomerero ajje n'esswala ye nga yagisaala bulungi, ajje n'ezzaka ye gye yawaayo, ajje n'okusiiba kwe nga kwajjula, ajje ne hijja gye yakola oba hijja ze yakola nga zonna zonna zajjula, ajje n'ebirungi naye mwana wattu nga yabba emmaali ya muganda we, yavuma muganda we, yali azaamaanya muganda we, yawaayiriza muganda we n'amukasuukirira nti ayenze, n'amukasuukirira ebigambo ebyo eby'obwenzi ate nga si bituufu, n'abeera nga yali azaamaanya omuntu oyo azze n'ebirungi byebyo naye nga yakola ebyo, agenda kubeera nga aggibwako ebirungi bye bibeere nga biweebwa abo bonna bonna be yali azaamaanya, abo bonna bonna be yabba, abo bonna bonna be yavuma, abo bonna bonna be yakkakkanya, abo bonna bonna be yavoola ebitiibwa byabwe, babeerenga bamuggyako ebirungi bye ebyo byonna, abeerenga asigala nga talina kalungi konna. Era enkomerero ya byonna bw'anaabanga akyabangibwa, babeerenga baddira ebibi by'abantu bali bayali azaamaanya, babeerenga ebibi byabwe babibajjako, babeerenga babikasuukirira, babeerenga babimuteekako, abeerenga yeetikka ebikoligo byabwe, abeerenga yeetikka amazambi gaabwe. Yoyo omuntu atalina kantu konna mu kibiina kya Nabbi sallallahu alaihi wasallama, era ye mwavu lunkupe. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abeeranga atugamba nti: nno mubeerenga mutya ebintu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byeyaziiza, mujja kubeeranga mubeera bakkiriza.
era muberenga mwewala ebintu byonna byonna Allah byeyaziza byeyagana mujja kuberanga mubera abakiriza kaina bwe kitegwe mukadde wange embeera eyo yetegeza omuntu omwavu lunkupe mu kibiina ky'omubaka Muhammad okusaasira n'emirembe gibeere ku ye maa umu waraka radiyallahu anha nga tuli wamu tukyaline umu waraka Allah asiime ku ye كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزوره ويقول لأصحابه هيا بنا نزور الشهيدة نبويكي النبي صلى الله عليه وسلم يعني نغا مرامبورا نمغا منتبان نغا توانغوكو تبيرنغا تغيندا وكرامبورا ويو أغنو يفير مكبر يا الله سيدنا عمر بن الخطاب كان يفعل ذلك نعمر بن الخطاب نايه باتي النبو يالياكورا يقولها للصحابة هيا بنا نزور الشهيدة نعم أنا هيا قام بانغا بالصحابة بانناغ تبانناغ توانغوكو تكوين تبيرنغ ترامبورا ومشارا يفير مكوو نمانك بادنغ أشاري مرام كانت تسكن بجوار سيدنا عمر وبالليل يسمع سيدنا عمر قراءتها للقرآن وفي ليلة من الليالي لم يسمع قراءتها ماذا حدث كاين أبغي تيونغا بتواقو قامي انتي ومشارو نيشيري لنغا سمع قرآن نيه أمارو نغاجيولي رزا kakati ya chiro chimu umaru teyauli ya kanyegu kona teyauli la mchalo nunga asoma Qur'ani chiche chagwawo falamma zahaba sayyiduna Umar li salati alfajr fi almasjid qala lissahabati hazihi layla lam asma' qira'ata khalati waraqa lam asma'ha taqra alquran maza hadas kana bwachite umaru akera kumachana agenda masjid yokusala subuhi nagamba basahaba nabagamba nti babulire banange kiro kya leero sawulidde umuwaraka nga asoma Qur'ani kiki ekyaguddewo kiki ekyatuusewo fa arsala sayyidina umar man yastafsiru anha rubama takunu mariida fa daraqa allazi arsalahu sayyidina umar alayha albab falam yaftah ahad fa raja li amir almu'minin wa qala ya amir almu'minin lam ajid ahadan wa lam yaftah li albab ahad فذهب سيدنا عمر بن الخطاب بنفسه مع الصحابة فوجدوا الباب مغلقا ففتح الباب أمير المؤمنين ودخل الدار فلم يجد فيه شيئا ولم يجد فيه أحدا ووجد أم ورقة بنت نوفل مقتولة وملفوفة في ثيابها في جانب من البيت فوقف وقال إنا لله وإنا إليه راجعون صدق رسول الله إنها الشهيدة ثم بحث عن سبب قتلها من الذي قتلها كاري نبويكتيو عمر بن الخطاب نغامزي أكبيرا نغا توريد القرآن يتريكو يتوما أومك بسجيا كوا صحابة نبغام انتواي مغيند مرابي چيچي اتاتو سيكو مچارونو ويساوريد چيرونو أسوما القرآن معنا واتو مسجيا صحابة ناغيندا na konko na kuruji nete yauli ayo kanyego elate wali muntu yenna sahaba chavako mawe na chavaderi Umar na mugamba anti munange ntuse ku nyumba ya umuwaraka na ye omulyango mugale tewali muntu yenna elate wali kanyego konna Umar ibn Khattab chavasi tukane basahaba kubanga yali oyali omukulembeze w'abasilamu nagenda ku nyumba na konko nanga teri kanyego konna okakana nagulawo ennyumba kubanga yali mukulembeza w'abasiraamu nga alina okubeera nga ekyakikola bwagulawo ennyumba ne babeera nga batunula mu nnyumba tebasangamu kintu kyonna tebasangamu muntu yenna bagenda agenda okuzza amaaso bw'ati ng'alaba umuwaraka nga yattiddwa era nga bamuzinze mu lugoye ne bamuteeka ku mabbali Umar ibn Khattab kyavaagamba nti omubaka wa Allah yogera amazima nti omukyalo ono agenda kufanga afira makage iranga afanga afide mukubulya Allah subhanahu wa ta'ala kati Umar chavata andika okubiranga abuza ani yase omchalono umwaraka man allazi qatalaha wa limaza qatala kana indaha khadim wa jariya qalat lahumu antuma hurran ba'da an amut fastajala hayataha faqatalaha thumma haraba fabahasa al arsala sayyidina Umar man yabhas anhuma فأحضراهما فاعترف بأنهما قتلاها لينال حريتهما فصلبهما سيدنا عمر فكانت أول من يصلب من أجلها عبد وجارية رضي الله عن سيدنا
عمر ورضي الله عن أم ورقة الشهيدة، وصلى الله وسلم وبارك على معلم الناس الخير، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. كاري نويتيو Umar ibn Khattab atandika okubuuza ani yasse omukyalo ono. Omukyalo ono yalina abakozi babiri, yalina omuzaana n'abeera n'omuddu. Naye nga yali yabagamba nti mugenda kufuna eddembe lyammwe kasita nfa nga mubeera baana baabwobwo nga temukyali baddu, temukyali bazaana. Kati bano abaweereza be bagenda okulaba omukyalo ono ng'awangadde nnyo, kati ne banguyiriza okubeera nga bamutta babeerenga bafuna eddembe lyabwe, era be baamutta ne babeeranga badduka. Umaru n'atumya babeerenga babanoonya era ne babakwata ne babeeranga babaleeta ne bakkiriza nti be baamusse nga baagala ddembe lyabwe. Umaru ibn Khattab n'alagira abakozi abo ababiri ne babeeranga battibwa era ne babeeranga babambibwa ku musalaba, era nga abantu abo ababiri be baasooka okubeeranga babambibwa ku lw'omukyalo ono Ummu Waraka. Tusaba Allah abeerenga asiima ku ye, abeerenga asiima ne ku basahaba be bannabbi sallallahu alaihi wasallam. Kaina bwekityo mukadde, bwekityo nabwe tuse ku nkomerero ya programu yaffe eno nga tubadde tutunuulira omukyala amanyikiddwa nga Ummu Waraka, ebyafaayo bingi nnyo. Bwekityo nabwe tuse ku nkomerero ya programu yaffe eno ey'abasahaba, era nga jjukira nti tubadde twogera ku mukyala amanyikiddwa nga Ummu Waraka. Katusuubire nti nno mwana wattu otegedde omukyala ono biki ebyamukwatako, era bijja kusobola okubeera nti nno byongera okuzimba obukkiriza bwo biidhinillahi azza wa jalla. Kaina bwe kityo gwe mukadde wange, sijja kubeera nti nno ate wano otusukawo okujjako okubeera nga nkwagaliza okusigala nga okyekumidde ku Salam TV. Tusisinkane programu zaffe ezinaddako. Nsigadde ndi Shaban Uthmani Menya, era nga mbadde ne mukadde wange Dr. Aliyo Badawi Aliyo Salmani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh, wa shukran للمشاهد الكريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. All people praise only Allah. Glorify Allah. Salam TV. Anya alone channel re. Ati roofing gun. Bureau verification officer. Apo yu nu vate jolira. Apo yu jolira ulangi jushu meti ne nu TV salam. Salam TV. Do mede wi ne nu Salam TV. Anya ber Salam TV ki ukere decoder. Do ne ne wi nu wantia ber kwatia yot ginaraj pe. Apo yu nu mede wi ni bolu nu kuira ber. Eno ye Salam TV. Wanna make some cash? Just dial star 185 hash. Pay your